Ebikozesebwa mu kulonda omuli n'obululu ebyasindikiddwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bitandise okutuuka. Wano e Busia bikwasiddwa akulira okulonda mu disitulikiti eno Joan Adulu. Abakiikiridde ebibiina eby'enjawulo babaddewo okukakasa ng'obululu buno butuusiddwa bulungi awatali ka bookisi kasumuluddwa. Joan Adulu atubuulidde nga bw'afunye obululu bw'ebifo ebironderwamu 464. We have everything in place. I'm glad all the stakeholders came and witnessed, and they are happy of the transparent process. Actually, this is the election that is going to be the most transparent, and we have always been. Busia erina amasaza 4 okuli Samya-Bugwe South, Samya-Bugwe North, Samya-Bugwe Central ne Busia Municipal. Regan Nawire akiikiridde NRM akakasizza ng'obululu buno bwe butuusiddwa obulungi. Era emmotoka etuuse bulungi ebaddeko siiru buli kimu tukirabye. Mabookisi gaffe mwe gali aga polling station zonna 464. Buli kimu kituuse bulungi. Siiru zonna zibaddeko nga twali siiru gye baatempalinga yonna. Era nkubiriza abantu bonna olunaku nga 15 bonna bakere ku makya polling station zaabwe bagende balonde. Wabula Kennedy Wanyama avuganya ku kifo ky'omubaka wa munisipaali y'e Busia ku kaadi ya NUP atubuulidde ng'obubookisi obumu bwe butuusiddwa nga siiru zamenyeddwa. Waliwo ballot boxes ezimu tulabyeko like nga 2 of course bakyatikula ezibadde nga siiru zikutuse. Joan Adulu akulira eby'okulonda ategeezeza nti siiru zino zandiba nga zamenyekedde mu kkubo ng'obubookisi buno buleetebwa n'abagumya nga bwe bagenda okuteekako endala. Due to transportation, we have some few boxes with broken seals, which we are going to replace in the presence of everyone around and record the seals. I've seen like only 2, but they're still offloading, but we have spare seals that we are going to record the broken ones and we record the new ones, and everyone will take note of it. So no one should be worried about anything. Mu kiseera kino disitulikiti ez'enjawulo zatandise eggulo okufuna ebikozesebwa olunaku lwa 15 wiiki ejja lugenda okutuuka nga buli kitundu kituusiddwamu ebikozesebwa.